Tereza Allah wekitibwa atulese kujumene yoluwa lero mumezi kwa shawali gotu chalimu abata nasiba na kuza shawali tubajuki za Ramadhani ya guwako tulimwezi kwa shawali mutendeleza Allah asano kutende wali na matenda agenja ulo atenga gamikisa akole chochaba ya gade Allah wekitibu wakaka sanga tele kisinzima mbili woku jako ye ilani Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muduwa Allah irombaka we Allah kwa yatumeria wa antubo na bashira nwa nadhira yagyal wansonga biri enkulu enyo kwekubera anga asanyu sabo awana atambuli la kwebio Allah vyala gira awasanyu sene jana wanadhira ate okubera anga alabula nokutisa abo bonna abanava ku mulamwa ne bakole ebyabo ne bava Allah kubikuku Allah yalagira okubera anga batiso mu lyo jahannam saba Allah wekitiba sokusa sanim ne bekuna bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam okugwe yakumala yasome so busilamu alhamdulillah omusaji azali wa makka na senguka na ave makka na gende madina na yolo juhudi gya kola obusilamu ne bukutuka ko gwa no wejinja nabi watatuuka Allah musseko kusasa ne mirembe ne wasahaba ba mukiriza sawa Allah nafaat kumire kumna magwa obusilamu atuwangalize ku busilamu atutire ku busilamu atuzukize ku busilamu atuyingize jana ye mirembe mbakuti atusenyo Allah wekitibwa eranga kye kigambo buli muwali abali nye wano ku hutuba chaba kuti ya buli wa kutano watakuwa no kutya Allah kigambo changu nyo innahu bifili alawamir wa tariki annawahi kili mu kigambo kubanga omuntu afayo kola ebyo byamulagirwa okola no kweziza kebyo Allah byaziza abaluganda abampuliriza mukasera kan njagala tujuka nyo kunsanga eri wetambula namba tegeza ati Allah subhanahu wa ta'ala yali nkola ye era nga nkola ye okuteekawo amadaala mu buwangaazi bwaffe n'atukola nga tetwenkanankana tulinamu abagagga ne tubeeramu n'abaavu tulinamu abasomi ne tubeeramu n'abataasomi tulinamu abanene ne tubeeramu n'abatontono emitendera egy'enjawulo Allah subhanahu wa ta'ala yakikola li hikimatin baligha yenga yamanyi ekigendererwa kyakyo ate n'obulamu bwaffe tebwalitambudde bulungi singa tuli ku levu emu tasowa kuba akafaananyi olwaleero omuwala akolera ewuwo oba shamba boyo akola mu sambali singa mwali ku levu emu mbye nfuna ani yalikoledde emirimu egyo egya wansi ani yali zoza toyi eyewuwo ani aligenze okola ebijanjalo n'emiti Allah mulungi abooluganda era engabanyaye buli omu engeri gye yamugabiriramu kagabere magezi tulina ganjawulo waliwo ategeere nnyo ebyobusawo naye nga bwe mutwala mu byobulimi talina kyamanyi waliwo ategeere ebyekisomi nga bwabanga taliiwo ebintu bigenda kukubeerera bizibu naye ate waliyo n'abataasoma nga ne mu kiraasi tebaagendayo naye ng'ate alina irimu gye weetaaga ku ye n'olw'ensonga eyo Allah subhanahu wa ta'ala alina hikima lwaki yatukola bwati n'atugamba mu Qur'an n'agamba ti nahanu kasamna bainahum maishatahum fi lhayati dunya nahanu Allah agamba nti fe ye Allah yeyogerako bwati nagamba nti kasamuna bainahum maishatahum fe twabawo obulamu bwe muwangaliramu buli omu n'abeera nga waali Allah waamutaddewoewo obulamu obwo Allah byatusamu abalala bagagga abalala baavu abalala basomi abalala sibasomi fili hayati dunia
warafa'na ba'dahum fawka ba'din darajat. Allah yachikola bwatu natusamu amadala nabasoma benyini waliye yasoma nakoma P7 waliye yasoma namala ko senior 4 waliye yakoma nawela yakoma senior 6 nawela yongerayo namala degree ne degree zenyini kazini wa madala degree esoka eyokubiri eyokusatu omulunaita unawela professor. Allah yatukola bainahu darajat yatusamu amadala emal jetuina abagagga tebeka na mbugagga bwao bainahu amadala omusajja kwe gocho lwalero nogama tuzoyo ndamuvu wako na yayi nabagama tuyo haji yatulema begot nogama ziwembera ngoyo ate mbakyeta gachi kunsi eyenjogera tujirina ati ze Allah watusa kusento yozalina mbancha yagala chikunsi nayenga gwegogamba nayai nagwatia wagama ati oyo twamuta omusajja amuita na kisilani ti walowe twali ne haji naga abanayi brother wafoyo mumulekeche kisilani kirina sente esente zaina zalsona kumisa kisilani. Nolwensonga eyo Allah subhanahu wa ta'ala mwana tukola bwatyo warafa'na ba'dahum fawka ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhuriya abantu begerega abantu beri azamanya abantu buli omwalaba nga onogwasingako taina kyali waliyo omusajja wali wetwali najja ne motoka ye nasanga nga waliyo mugaga muna parkings naye omugaga ya parkings purimo ye nga ali mu motoka neneko oba yali Prado yayogera ekigambo nagamba naye bano kaso singe tuyamba ne bafunye parking ezaabo kalika nakamotoka nakonda kalya parking y'abantu mugaga mujerezi naye nga ali ka pikipiki agamba singa Allah atusa kudala lya purimo nevuga ku motoka wali yakuyita kongo ina purimo nakuseka ati kali oyalivuga di ku motoka golozo ina motoka naye wali abagamba ati oyalivuga di ku motoka nolwekyo lafaana ba'dahum fawka ba'din darajat amadala gagawukana mu byobusomi mu byenfuna mu buli kimu naye temukifuula nga kyakujerega ne mujerega bannammwe temukifuula nga kivumo n'ovumba munno kyalina n'okwefuula nti oli wakitalo newerabira Allah subhanahu wataala yabikuwa. Abooluganda omulema gwo lwaleero gutambulirawo naye ng'ensonga enkulu eri nti bwe tumala okuba nga tufunye amadaala ago Allah gaba atuwadde oba ga busomi oba ga maani buli omu waali ekiseera kituuka ne yeetaaga okufuna omukozi anaayamba ku bulamu bwe butambule alhadim walhadima gwemanyini otula ne madamu n'ogambye tebukyatambula telukyasobola paka nga tufunye maid house girl ajakole ne mukuba essimu mu kyalo tunoonyezekeyo ekiwala ekimanyi okukola emirimu kijje kituyambeko n'okola faamu n'okola ennimiro n'ogamba nti bafunyeyo omusajja abasinga obungi mbayita bakiga bafunyeyo ajja anumirire ku faamu yange eno naye asobola okubeera omuntu yenna n'omuyita ajja kukolera emirimu haulai nansi abantu abo mwabalina amakolero nga mulina abakozi wansi wammwe bemukozesa abalina bizinesi ez'enjawulo oba ddwaliro oba ssomero ng'olina abasomesa n'abatali basomesa abakuuma geeti abantu ababayambako obulamu bwammwe okubeerawo era nga naawe olaba nga bwabataliiwo omuntu oyo genda kalubirirwa kubanga tosobola kugenda kweyoleza tooyi tosobola
kugenda kama ante wadogitu waleta lerie toso wola kulabiza mitijo nosala wono umuleta na jakole le mirimo emirimo na jikola chenja galo kubate gezo wale egwanga ya gudemu omusuiba oboku wirango omukozi ya kuye mkama hawe esasi nafa nena amala na yejambu la muna inafa haba singo vunji kumbele ulio maina chayo gena kichenga vyanja u wali ya basanyu se yetu wala wanga bali musanyu oloku wanga boss wa mkubye nebela ya wana kuwade na yengo msilamu ngo musilamu ngatona sanyu kanyo ngatona na kuwala nyo fe byafu byakufuna kya kuyiga muchone ekiba kikuddewo madha tataallam min hadha alhadith gwo soma kimu ekyo muwadhaf au khadim yaktul kafila mukozi akube sasi mkama awe na amuta tufuna mwechi okuyiga bajama ekisoka tukubiriza abantu bonna obusilamu bukubiriza buli muntu okubeera nga abeera mukozi era bubumirira nnyo enkola gye tulina naddala abantu bejjinja esuse ey'okusabiriza ku misigiti eyo enkola nfu obusilamu temujagala obusilamu bukkiriza omuntu ogenda okusaba fi halati nadira wadharuriya nga biganidde ddala abadde otambula sente bazikubyeko ofunye omuswiba naye okufuula omulimu atasawul ekyo si kya busilamu nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba emmere esinga obulungi omuntu gyaya nebeeramu omukisa yeeyo gyajje muntu oyo ze genda opole ate bannabbi baali kyakulabirako bonna nabiyukum muhammad sallallahu alaihi wasallam raa alghanam bi ahli makka yalunda embuzi nga mwajja sente ze ne bamusasula abalundira mbuzi omulimu gwe gwola abantu gwe gusembayo ogwo gwoyinza okugamba nze siyinza kukola ogwo nabbi gwe yakola bannabbi abamusookawo bonna baali bakozi abamu baali babazi abamu baali bookya byuma emirimu egy'enjawulo obudde tebumala kubeera nga tebasomesa bintu ebyo naye nga mukimanye nti tosekereranga muntu ng'alina omulimu gwagenza okukola n'olwekyo okukola ow'omuntu laisa aiban nze sikozesebwa ate nga tolina kyokola nze tebankozesa ate ng'osabiriza busabirizi la genda bakozesa naye twagala okulabula abakozesa abantu nti abantu bemukozesa buvunaanyizibwa bwamaanyi nnyo mu mikono gyammwe bagenda kuyimirira nammwe ku lunaku lw'enkomerero abooluganda nze kyenayizeemu mu insidenti eyo oba mu hadithi eyo titulina okubeera nga twegendereza nnyo abantu abatuli okumpi twegendereza nnyo neeyisa yaffe gye bali eyo kyatuuseko yo lwakubanga munene naye ng'emabega kaawe omukyala yatabbaawe mu nnyumba mu kitanda abo bonna abantu batuli kumpi naye mmanye ekimu ku bivaako ensonga ezo tadhiyil hukum abantu abamu ekibaleetera obuzibu rights z'abakozi rights ez'abakozi okuziryaz'amaanyi abamu sigambye nti minisita kyeyakola kyali kyakuyaza manya mukozi kubanga bagambye yakamalayo w'emyezi ebiri kiyinza okuba nga kyavudde ku mbeera ya mukozi kubanga yafunyemu obuzibu ku mutwe gwe allahu alamu kyamukisa mubi naye yejembulamu naafu naye okuga tusinziza ku bigambo abantu bye boogera feko tusinzire okubawa meseji nti mukitegeere nti omuntu bw'abanga aliwuwo alina byakubanja ng'omukozi ekisooka omuntu ekimuleeta ewuwo si lwakubanga talina wasula
ekimuleta ku kampuni yo oba makaga asaba omulimu oba mufamu yo silwa kuba nti alemereddwa waabeera naye olw'obuvunaanyizibwa bwaba alina emabegawo indahu abna alina abaana balina okulya balina okusoma n'olw'ensonga ebwa abazze n'asaba omulimu n'ogumuwa puliizi bwe mukkaanya ku musaala muwe omusaala gwe ekyo ekintu ekisooka nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti atil ajira ajirahu kabula an yagifa irkuhu abakozi be mukozesa mubasasule ng'entuuyo tezinnakala bagemasi kirungi kulumya mukozi wa matalu lghani waliyo abalina omuze ogulumya n'omusasula naye ngaomaze mulumya myezi esatu abaana be ne batuula ebintu bye ne byonooneka olw'okumulumya matalu lghani dhulum esente ng'ozirina naye ng'olina mbwa mwoyo gwa kulumya n'olumya omuntu haki ye n'ogimuwa ng'obudde buyiseeko nawo buli azaamaanyi n'olw'ensonga eyo mwegendereze abakozi be mulina awaka wamwe بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول ما تسمعون واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو الغاندا مخطب إنه تمرز مسمى غفوه itaku dawatal madhulum mutye nnyo ekigambo ekiva muntu gw'oli azaamaanyiza abamu bakola bikolwa ng'ebyo n'akosa naye waliyo atakusobola talina kyakulwanyisa talina kyanakukubisa talina kyakukolera omusinga amaanyi neyeetambulira n'asigaza allah we n'agenda awanika emikono n'agamba ya rabbi omusajja ndi azaamanyiza sente zange ate simulinaako maanyi nagamba allah wange gowa amaanyi kusaba omunkwatireko nabbi agamba nti wattaku dawatal madhulumu ekyo ekigambo mukitye nnyo omukozi ogamba nti aziridde kale fe tubirabanga ebyokusaaga oli nagamba nti aa nokola kitontiisatiisa fa innahu laisa bainaha wa baina allahi hijaabu edduwa y'omuntu gw'oli azaamaanyiza abakozi gweweerako terina jjigi allah ajandukulirawo ensonga ey'okubiri adamu idaihi bannange twewale nnyo okunyiiza abakozi bidharb abalala babakuba abaana bammwe bali eyo mu makolero eyo obusajja bubakuba omuntu n'atoola ekyuma n'akikuba oli ku mutwe olw'okuba ng'akoze ensobi mutye nnyo temunyiiza tokola kintu kyonna kyomanyi nti baba bakikoze naawe kikukosa tobakosa ashatim okubavuma muntu n'omuyita embwa ate nga allah yamukolanga muntu hatha insan walaisa kalban limaatha tunadihi bilkalb ya kalb lwaki omuyita embwa ate nga muntu allah agamba nti walakad karamna bani adamu allah yawe ekitiibwa omuntu omuntu abeera muntu tomuvuma tomunyooma wadde okumuvuma eggwanga ensonga edirira esembayo tamkinuhu min adaairi wajibaati bannanga abakozi mubaleke babeere nga batuukiriza allah bye yabalagira waliyo abantu abalina emirimu n'agamba tova wano tombuulira byaswala kaifa la yusalli analeka atya swala nga mumaaso ga allah subhanahu wataala ayagala jjana waliyo abakozesa abantu nga abasiraamu naye nga tofuluma mu ddukaye tofuluma mu kolero lye tofuluma mu maka ge kugenda kutuukiriza ibadaati limaani lwaki tasaala agenda kubuuzibwa mumaaso ga allah subhanahu wataala fatahamaluuna hatha gwonoosula ogwo omugugu gwonna mu maaso ga allah subhanahu wataala n'olw'ensonga eyo ey'ensonga ebeera mbi abakozi balina right ey'okugenda okusinza allah waabwe ensonga endala
مراعاه احوالهم الشخصيه والبشريه بنان ومكوزي اسigala muntu تري يوغي يونغرا كو مبيري بغومو olokuba nga afuse mukozi asigala muntu yahitagila nau yetaga okwebaka yahitagila raha yetaga okuwumula mithulu katamaman tewali njawulo naye lwaki kibonereza abakozi baliyo abantu abakozesa abakozi abaka n'amuwa emmere gye bamaze okulyako nevunda eyo gyayagala omukozi alye oba oyagala alya lesh لماذا لا تأكل من طعامك؟ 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 لماذا لا abakozi baina ibasanyusa nebabera nemisuiba wali omusajja omwere wafe kuchalo yafirwa abantu mu wiki sisatu abantu basatu nagobegwa ku mulimo olwekyo yasoka nafirwa mutabaniwe bamukube sasi nasaba ati mutabani wange afudde ngenda kuzika nebamuwole kusanagira nazika next week nafirwa muwalawe yafanga azala nasaba nagamba ngenda kuzika muwala wange yafudde abono bali bana bebe nyini ewiki yokusatu nafibwa nazalawe natya madamu anayogera kinga sigenze kuzika nasaba namugamba ati gendera ddala tokumawo tetwagala wana bafirwa okufirwa jekuli okulwala jekuli omuntu wabera n'omukolonga mukozi wo ago eliyasanyu lyalina bera naye masanyu naye abantu abamu omukozi abera n'embaga afumbiza muwalawe awamu enyini agenda okuwasa enkiiko n'asuuza mbaavu banne n'agamba okugenda eri mbakozi banno ye talinayo wadde lunaku lwagenda kuba omukozi wadde okumuwa obuyambi bannange embeera eyo mbi ejja kubaako kubeera nga abakozi batukyawa wasalli rahimakum llahu nabiyil karim أمركم الله بذلك في الكتاب حيث يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وقال صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله بها عشر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ورد عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين والكفر والكافرين والنفاق والمنافقين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم بارك لنا في أموالنا وبارك لنا في حياتنا وبارك لنا فيما رزقتنا يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين